Mami wenga tazili kejuzi ku TV, yali alaba TV, nga akola chi, nga ulira nti Navaamu Olubuto. Nangamba, why didn't you tell me? Namubuza, nga nkugamba lwaki. Ekisoka na kusavinga, oleke kufa pressure. Ekyokubiri nange neta, asa kumango osasira. Mami asobola kusasira kumakya kumukaga, kumunana, kukumi, umwezi, mwaka. You can't move on. Ngoli ku bantu bwe batyo. Kati abantu abamu wadoli muzadde bimutabikwata and we love you so much but I need people to know that if someone wants to talk about their personal life, they will let you know. When a girl gets married, asizinga okuba your business. Bawe ya muvunanyizibwako ate bwe mbanga njagala kifuuke business yo. Njakuja.